Bobi Wine again abakozesa ensobi mutamanyi ate nimukola ensobi. Now East Africa Community naye yenyini agitadde ku bunkenke. Kati gwe eyakute Abakenyani babiri, babadde basatu, omulala n'abavaako, ababadde ku campaign trail ya Bobi Wine, kkiriza ogaane naawe wootudde wakoze mistake, nsobi y'amaanyi. Eyabakutte yandibadde abatwala direct no nibukya ku makya nibesanga eri ku boda ya Uganda ne Kenya. Kati Al Jazeera, CNN, BBC, East African Community Zone TV z'amawanga ga East African Federation ziri ku Uganda ne Bobi Wine ne Bannakenya. Tera ayogera ku pulezidenti wange omulungi Museveni. Kati gwe eyabakutte automatically wawadde akasajja ettutumu oba omusajja ettutumu n'abadde atamumanyi, katamumanyi batya. Kati kifaananyi ki kyewasiize eri ensi zitwetoolodde? Okitegeera? Kati saawa zino panic ekyo twabagamba panic. Gwe eyakoze that mission mu byakatonda butali kulimba, wakagudde n'okolera Bobi Wine by mistake. Okubakwata kituufu, bayinza kuba bazze wano ku lw'ebigendererwa ebibi, eh. Naye wabakoledde nnyo ne Bobi Wine waabo bonna, kubanga politically Bobi Wine aba atukubye. Okitegeere? So kati Banakenya John batiisatiisa kugenda kwekalakasiza ku embassy eye Uganda mu Kenya. Ate Abanakenya bararamu, tobayita be Sudaani oba abe Tanzania. Ebyatuukako luli mwabiraba, kati lwaki mwakoze ensobi eyo? N'ekirala, omusajja mumuyisa mu byalo mu nfuufu eyo. Kati n'ababadde tebamumanyi mu byalo, ate twakibawooninga dda. Kati mu byalo bululu bwali mu kusomba bungi, kitegeeza gwe yamuyisiza mu byalo, oba oli waaki oba okolera kitongole ki, omukoledde Bobi Wine, kubanga yandibadde ayita mu kibuga ku lw'abantu bangi natatuuka ne gy'alaga, naye omuyisiza mu byalo. Gwaba agenda mu byalo obimanyi panya n'abadde batamanyi Bobi Wine kati bamumanyi. Haleluya!